Atematu mugwanga eria Uganda okuwagira ekibiina kya NUP atematu oboyolekedde obuzibu obutagambika omunamawulire omu ate naye ekyaddaaki drone zamusazeeko ne zimuwamba bubi nnyo PROJOURN Media tugamba gwe na josinzira okubanga kumukutu ukoli. Tugamba video soka nga noji likinga. Ateno juulira no commentinga endowooza yo. Nentumira kubantu bafe abali e Qatar, abali e Jordan, e Saudi Arabia, abali e Uganda. Nembagamba nti yona jemusinzira mukola chamanyi. Okubanga te mwekumide kumukutu ogwe wayo okubanga guba wa updates. Ziba zigenda maso mugwanga area Uganda. Ate matunga tunude wano ku page ya CBS emanduso waliwo munamawulire amanyiddwa nga Sonko Hurana bamuyite Sonko Hurana Badiru era nga naye kigambibwa okuba nti yawambiddwa ate mwatu mubamukwaba mukwata mundu abajeno yoweritibwa bura Museveni essaawa zino mu ggwanga erya Uganda bunkenke bwerere oluvannyuma olwolunaku olweggulo yesterday but one luli okosa olweggulo ate mwatu bawamba abantu abasoba mu 17 ab'ekibiina ekya NUP drone zasiba ziwamba buwambi buli kiramu era ne wenjogerera olunaku olweggulo ono munamawulire naye olw'okubanga ate mwatu ayina akakwate kwekyo ekibiina ekya NUP naye abasajja tebamutaliza naye basobodde okubanga ate mwatu bamutwala mu drone ne bamuwamba era ng'essaawa zino bano abantu bonna buli omu yeebuza baba wamba ne baba twalawa naye ate teri amanyi okujjako bano be baali bawambyeko be batugamba nti abantu abawamba ne babatwala mu zi safe houses ate mwatu ne babatulugunya okufa obufi oye mugendo kizuula nti omuntu wamwe ate nga balina gye bamukasuse waba n'omukisa naawo nawo naye ng'abawamba ne batwala mu zi safe houses mu zitocha chambers ate mwatu eyo gye babakolerako byonna bye basobola okubanga abakola abasala abakola biki naye nga ebibuzo ebisiibeeri ani ateeka omusimbi mu Bobi Wine ate n'ekirala ani bula Bobi Wine azaako ki byokka bye bibuuzo bye bababuuza naye nga PROJOURN Media tuba tukuwa updates ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda likinga commentinga era subscribinga.